Wa mu lunnyanja asuubira kya ssebo anadda. Mu butuufu omuko ow'ennyanja alina okwetikka, kubanga omukwano gw'ennyanja gukyalagana gwetisse. Njagala okubategeeza nti nno bw'obanga owangalira mu Ssengendo Nabulamu, olina okunoonyereza n'okumanya ebitutumula olulimi lwa Ssaabasajja, ate olwongereyo, kubanga ffe twagala lulimi lwaffe Oluganda lubeere nga luli ku ntikko, kye tulwanirira enkya n'eggulo. Nze Musisi Bosa Geoffrey Munabusiro Nkonge ya Muvule Nantagwira kye yakimu kiwoowoolo munyogwavu atalina mazzi talya. Ndi saava kubanga ndi mwana wa bambejja omukenkufu mu lulimi Oluganda, era Ssaabasonyi wa Lukaluwoomya okwetoloola Ssengendo Nabulamu. Ekyamazima ngudde wano kubanga Kamunye agwa mu nkoko, Kibuyaga agwa mu lusuku ne lwogomba okukira olwali ku njovu ekavumba. Kaneesimbe gyalinga omusezi ali amenvu. Kaakati wano mundaba nesimbye gyalinga omusezi ali amenvu, era nga mutuufu siyinza kuzigamira nkadde, kubanga bw'ozigamira enkadde ne gy'ozimba ekulema. Enkejje muziraba zino zibayite enkejje, abasinga temuzimanyi. Guno muziro. Abeddira enkejje babeera bazzukulu ba Kikwata ennamukuma, bazzukulu ba Kikwata ennamukuma, era ffe tuli enkejje tuziwoomerwa, naye bo tebazikola ki, tebazikombako. Era kabaka supu toyinza kamuwa n'akola ki, n'akalya. Ab'emmamba bagamba mbu sirya mmamba, amazzi nnywa, naye ab'enkejje bo toyinza fumba nkejje noga nti kambawemu waakiri kasupu, nedda. Kale ensonga eyo njogeddeko, naye waliwo olugero olugamba nti enkejje enfu ekira ennamu okutambula, enkejje enfu ekira ennamu okutambula. Kati zino muziraba nzisanze mu Buddu eno ewa Musajja Ssaabasajja eri e Buddu eno e Masaka gye nziguddeko, naye enkejje zino bayinza okuba baziwubye Essese. Kitegeeza zavudde Essese ne zijja ne zirekayo eziri mu mazzi. Kino kitegeeza ki? Amawulire amabi gatambula nnyo okusinga amalamu. Ekyo wali okyetegereza? Social media mubeera ku Facebook, ogenda okulaba ng'oli atambuza ogufaananyi ogutaliiko mutwe na magulu, ebintu ebikyamu ebi ono bamuse, ono bamukubi, bitambula nnyo. Naye ate obubaka nga buno, Munnabusiro asomesa, oli asanga obuzibu okutambuza ka vidiyo kano nga Munnabusiro asomesa abantu ba Ssaabasajja, naye ate natambuza oguntu oguliko ebisasamaza, simanyanga biki biki biki. Mulabye bazze nga bajweteeka ku bantu ab'obuvunaanyizibwa mu Buganda ne mu nsi Uganda. Enkejje enfu ekire namu okutambula. Amawulire amabi gatambula nnyo okusinga amawulire amalungi, naye nga lwaki? Abantu baweddemu ensa. Bajjajjaffe bateekawo olugero luno okututegeeza nti abantu abamu bwe baba nga baweddemu ensa, batambuza ebintu ebitalina bubaka bwonna bwa nsonga oba ebitalina makulu, ate ne balekawo ebyensonga era ebyamakulu. Kati lwe lugero olwo nti enkejje enfu ekire namu okutambula, kubanga ennamu esigaddeyo mu mazzi, enfu yo yiino wano eno mu mazzi tekyayinza kubeeramu, naye eri wala eri Kyazanga. Ngisanze Kyazanga, era ndi wano mu Kyazanga, naye ne Masaka ojja kugisangayo, wali mu Nyendo ojja gisangayo. Eno nkugambye bagivubye, bayinza okuba bagivubye Buvuma oba Sese, naye kati eri wano. Kale nno abange, ebigambo maluma tegagwa mukama. Ngenda kubasiibula. Ekyamazima ebirungi birekwa nsingisiraleko omuwemba. Mbagaliza ekiseera ekirungi, naye musaasaanye olulimi lwa Ssaabasajja, mulwanirire ennono, mulwanirire obuwangwa. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Eba!